ngenze kusura endala egamba nti omuganga teyeganga. Omuganga teyeganga. Nalwirawo ddala nga neebuuza ekyesibya omusajja omukulu nga Kasooba bwe yali emigaaga gye yayambulamu ng'anaaba kiki. Mu kyalo baana bato be baagisibangamu mbu babageme obwosi. Abaana bato gyabanga gya bwosi. Naye kati obwo obuyenjeyenje n'obuddoddo. Naye kale ye gyali gimugasa ki? Ddi era gitya? Nazuula luvannyuma nga Kasooba yali tatya ddogo yeereka atyo munnange lwali lumu n'akyaza omugenyi. Baanyumya era mu kunyumya okwo emboozi mwe yalandagira n'etuuka ne ku ddogo. Omugenyi yategeezanga bwe wataali ddogo. Yo Bayibuli yeebyogera, tewali ddogo yali mu Isirayiri era tewali bulaguzi ewali Yakobo. Naye n'omugenyi yagamba nti tewali ddogo era nga ye bwe yali tabikiririzaamu. Ho, nendyoka nkulabira Kasooba yabuuka n'alaliira nga n'eriiso limutunguse mu kiwanga era ng'ayanjadde n'emikono n'oluvannyuma yayogera nga bwe yanyeenya yasonga olunwe nti mwana wange vva ku nsi enseeroga, nti enseeroga nkugambye enseeroga ate ng'ekuloga, okuloga kwava dda anti bakwogerako ne mu kitabo ekitukuzi Bayibuli. Ku Simooni oli omulogo tomujjukira mwe temusoma byawandiikibwa? Simooni omulogo gwe bagamba nti yakaabya isi yakaabyanga Isirayiri yenna mwe temusoma byawandiikibwa? Kanno nze nkubuulire kwe naggweera ku nsi. Olwo n'atuula bulungi wansi era n'atandika bw'ati. Nali nkyali muto mwannyinaffe Kajiggula enki enda eyali omuggulanda n'aganzibwa abavubuka babiri Wammaggwe ne bavujjirira oyo ebintu ne bakamala. Ddala nga balinga abaali mu mpaka ddaki omuwala yalondako omu gw'abaawayira. Kino kyanyiiza nnyo era ne kiduguda nnyo eyalekebwawo. N'ekyavaamu yatandika okukolima n'okubeewerera ng'obufumbo nabo bwe baali batagenda kubutebenkeramu nti omuwala nga tamala kwetyo kyoggolera ku bintu bye n'addaawo n'amususumaza ng'eyali omukookolo. Ebyendola baali balya byabalala. So si bibye omwana wangu lyo omuntu. Bwatyo ne yeekaliisa nga n'okuweera enkolokooto buli we yabeeranga. Ebigambo bino byonna kitaffe byamutuukangako kubanga nzijukira abakazi abakulu ab'oku kyalo bajjanga ne bamubuulira wamu ne maama mwannyinaffe aleme kufumbirwa omulenzi oyo ng'ebigambo bwe byali bizzeemu omugozi obano n'ekitaffe yeerema. Munnange lumu bajjajja abakazi baakulungulira ddala essaawa eziwerako nga bali mu kafubo beezooba ne taata bamukkirizise ebyembaga waakiri biyimirire nga nabo bwe basala amagezi. Nawulira ng'omu agamba nti, "Taata, ebigambo by'okuwayira kw'omwana wattu bitweraliikiriza bulala. Tuwulira mbu omulenzi abeewerera nti ajja kubatta. Nga bwe tutali bakadde nti tudibidde ku luggya, ebyekyama biyimbirire, tulifuna omusajja omulala ebintu nga bisse ne tufumbira oyo." Hey, naye bino ebyokutuka byagajulujulu ffe tetubisembererera ddala. Taata yaddamu nga yeekubira bulatti nti n'okubadala nti, "Oyo omulenzi yeewojjolera eri tebanneewojjolerako." Yeepankapanka, waliwo eddogo wali Isirayiri. Ayongedde n'agamba nti, "Oyo omuvubuka oyo yeewojjolera eri nze tebeewojjolera mu maka gange, baamumupimako." Mulimu abantu abatwesibako bano. Oli n'akwesibako kandi nga gwe baakulaamira bannange. Omuntu n'akwesibako nti waakiri okufa. Waakiri okufa banzaala n'awolaa ne gwe banzaala naye namuleka eri buzi. Bannange. Ko taata yeewojjolera eri alikola kinno. Ndaba nga n'owoobusangabi. Ebintu by'agamba baamukanaganga bikanage. Baabimusaba baabimuggya mu nsawo.
mutu wabu sente sente bwa mwe hayo mfa mbu tuwabulia tuwabulia nabuku sabanga mutu lekese tebatu batupimako toto yali mutufu nyo zemu wagira mbalaba no nyeni mbuba mbwe bibie tebabiria babi kujanga mtao mbande yavye temanga na habi uomu wala nzamvile kumange aliokada ogwe yereleje kastomo ogezi mutambuze na hebu aliko wali umola zenechi mulo komposa sichiraba mbo simanye na baba fomba simaya vichi tebaja kubutelera ye katonda ye tata nzendi mawega wa tata ndozo ulira ye katonda katonda kwadwa mwezi mwate simanye tebaja kubutelera mgote lezo mfumbo buko kunsi senga wadende narigenti mbweyo Bwevi tiyo, hevi agwa o, rufa nyumati. Tatebi ya mara nevitavuka. Tata katonda we walito mnyueze za tatate watu wanyuele la kusala, chicheche agwa o. Ulida nate. Bwevi tiyo, hevi agwa o, rufa nyumati, hevi ajanga vigenyi, eri tata kubanga, ya buli lirwa, na alabulwa, echa majife, na yeye na aguguba, elane yesu lida yogwa na gamba. Omanyi kitaffe ng'anyoomerera nnyo buli kintu wayitawo ekiseera kitono embaga n'etuuka abagole baagattirwa mulimu ku masinzizo amakulu mu Kampala era ne basembereza abagenyi baabwe mugaggaddewo ogusenge era mu Kampala eyo ekyali ku mbaga mbinyumyanga ebyali ku mbaga ya majanja anti gye nabiraba anti emirere emizungu olwasirisanga Aze bati simba muwogola nezidao bana bawala wa magwe ne bakankanya magumba gomu chimomo biwato nawe no fesanyu ebyokunywa byali kuli ngowe mindi asena ekinyumu olwaya bukabagole ne bali nye motoka yawe bolekere jinja je bali bateseteso okuwangulira obufumbo bwabwe Nafe twaddeka nga buli omwanyeenya mutwe olw'embaga mawuuno amatendo eyali yakaggwa buli we waddanga nga yeri ku mumwa. Nze nno olw'engeri gye natawukangamu nga buli nga batuma ntuma okuviira ddala ku kasiki okutuusa lwe twadda olwasa oluba wansi lwe lwamalanga ntenda yazimba mba ndi mumatta nsejjere n'empawamulwa emiranga egy'obujiijiri n'okwazira n'ebyali bisaanikidde n'okwetikka enju yonna abagole bombi Sengafe ne kanyina fakali emperekeze bafira mu kabenje ke motoka era ng'omugoba yekka ye yawonawo kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo kitalo ddala ye yali entuuko yaabwe bologa atuusizza okufa aye ne weewaananga bw'okola abantu bafa sengafe yafa kanyina fa kali emperekeze bali bafiride mu kabenje n'abagole bombi nkabenje ke motoka era omugoba ye yawonawo abantu bonna bali besaasaabaga maama ye yali takyategeera avuya buvuya akaba yekwetula nga bwawammanta n'okuweeweeta buli wantu ate taata ng'awoza kimu nti Katonda atukoze ekyo kino Katonda yaba akikoze Katonda akikoze ekyo kino Katonda yakikoze ddala Katonda atukoze ekyo kino atukoze ekibanayi bwe baamusaasiranga ng'addamu nga bwamira amangota ate mu ddoboozi erijegemera nti bwatyo lugaba bw'ayagadde bwatyo kwe kusiima kwe bwatyo bw'ayagadde ate kyaleese togaana walaba ng'ebiyengeyenge nga bijja n'amaziga nga gamuyunguka naye n'abizibiikiriza ne yeekaza oluusi yayisangawo omukono ogw'ekkanzu mu maaso ng'alinga asangula amaziga nawulira abaamwogereranga nti abaana bato tebandifudde maama lumbe luno lukwatire singa simputu y'abasajja maama tebandifudde abaana bato maama omusajja yawaleza empaka omusajja oyo empulukutu ezo maama maama ziritussa ne zitumalawo maama abo be bakazi emiranga jazi si miranga mirambo ndeka
Emirambo gyaziikwa mu maka ga taata nga wayiseewo ennaku bbiri. Teebereza obuyinike n'ensisa ebyali awo nga baziika abantu basatu balamba ab'endeemu ate ku lunaku olumu abantu bangi n'embikuzi nga tezibuzeemu baaliwo anti nga bulijjo bwe kiba waabaawo abajja okusaasira n'abasunzi. Okuva ku lunaku olwo taata yakyuka nnyo mu mbeera ye. Yali takyatunyumiza bugero, takyatuboggolera era nga takyatukuba. Yayinzanga okutuula awo n'asirikawo ekyekyerereke ng'atunudde mu bbanga omulozoolero, ne wabaawo olwataalyanga oba okulyako akatono, ne yeefulumira era nga akasobyo akatinyennyennyo kamukyusa endowooza. Lwali lumu nga wayiseewo emyezi nga ena kasookedde tugwibwako kibambulire ekyo, taata yakeera nnyo n'angamba muwerekereko gye yali alaga. Twaleka abeeka beebase era ne tuyitira ddala mu nnyumba eziwerako ng'abantu tebanneggulira. Omuntu gwe twasooka okusanga kaali kawala nga kabagalidde ensawo y'ebitabo katereegenya bambi kadda gye twali tuva. Nawulira taata ng'agamba nti, "Otyo, tukubiddwa omutwe omulungi, omukazi taziga nsolo n'etefa." Nozowulira abantu. Okuva wano taata yalaga essanyu lye nali ndudde okulabako. Yagenda ng'anyumya anyumiza nga bw'awuubira omukono oba okubuuza buli gwe twayitangako. Bwe twatuuka gye twali tugenda, taata n'ajjamu engatto n'azireka wabweru ne tuyingira mu nnyumba ey'ekiteeteeyi ng'eseresebbwa essubi. Taata yamagamaga ng'alabika ng'eyeeraliikiridde olw'amaanyi ga kifuba we okusigala ebweru nga tewali amukuuma. Nnyinimu yafaanana okusoma ebirowoozo bye, bw'atyo n'amugamba nti yali tasaanye kweraliikirira lwa ggaali kubaawo wetwali waali tewabbibwa. Taata yatuula ku mukeeka, nze ne mutuula emabega nga twolekedde nnyinimu eyali atudde ku maliba g'embuzi. Ku ddyo we waali ekyoto omwali enjakaasi n'ekisiki, ate ku kkono nga wasimbiddwawo effumu obwogi nga bulabye waggulu. Nnyinimu bwe yamala okutulamusa, taata n'amutegeeza nga bwe yali yeetaaga okulaba ku jjajja zonga amutegeeza ebyali bimuluma. Nnyinimu yawanula olubugo ku kisenge n'alwambala era n'ajja ne mu lutimbe akabbo omwali ensimbi n'empiki n'akateeka mu maaso ga taata. Awo n'amulagira addire ssente ez'amadambula za siringi emu aziwumbe aziddire mu bibatu byombi ayogereremu mu kaama by'ayagala alyoke aziyiwe mu kibbo. Bw'atyo ne taata bwe yakola. Nnyinimu yayita jjajja zonga ayanguweko kuba waaliwo abamwetaaga. Agenda okulaba nga nnyinimu atandise okuyuuguuma n'okukuba ekibejjagalo. Amaaso ge n'eddoboozi byakyuka era ngenda okuwulira nga taata agamba nti, "Tusanyusa okukulaba jjajja zonga." Oli n'addamu nti, "Weewaawo baaba, nange nsanyuse okubalaba baaba." Baanyumya okumala akaseera, n'oluvannyuma nnyinimu omusawo yatoola ensimbi n'empiki mu kabbo akaali ku kaliba n'azisuula mu kaliba n'azitunuulira enkaliriza. Awo n'abuuza taata nti, "Ndaba wano wafiirwa abaana babiri ab'obuwala ne mwannyoko, si bwe guli?" Ko taata nti, "Bwe guli." Ko omusawo, "Baali bagole kubanga ndaba wano omuziku n'omusajja." Taata, ko taata, "Baali bagole jajja." Ko omusawo nti, "Oyagala okutegeera eyatta abantu bo ne gye yajja akagembe." Ko taata, "Kyekyo jajja."
Omusawo yalonda ensimbi ezaali ku kaliba n'azifuuyira mu kikonde ng'amaze okuzifujjako eddusu ate n'azisuula mu kaliba n'azitunuulira ko ye nti, ntegedde baaba. Muwala wo eyafa alina omulenzi gwe yali ayagala gwe yalekawo alyoke afumbirwe ono gwe yafa naye. Ko taata nti teyalina. Omusawo yalabika ng'asobeddwamu. Yaddira ensimbi n'azirondalonda ku kaliba ate n'azisuulako. Ko ye nti obulimba yamulina. Mulenzi mweru muwanvu alina enkovu ku ttama erya ddyo wakamwenyumwenyu atambula awenyeramu ayogera asimba amannyo era asula mu nnyumba ya bbaati ya busitoowa era waliwo n'oluyinjayinja mu luggya. Omala kuyita ku nnyumba eyo n'otuuka ewammwe. Kati taliiyo aliko gye yeesebululako ebintu bimala okukka era tomumanyi. Ko taata nti mumanyi jajja. Ko omusawo nti yooyo baaba eyaleeta Namuzisa. Yeeyongera n'amutegeeza n'omusawo omulenzi gye yajja eddagala ne gye yali era n'abuuza taata kye yali ayagala okukola omusawo oyo. Ko taata nti njagala naye yeebakire eringi aleme okuddamu okukola ekikolwa ng'ekyo ku balala ate ye n'asigala awo ng'ayinaayina. Omusawo yasiriikirira oluvannyuma n'ayanukula nti Zonga yali avumula buvumuzi ndwadde naye ng'eddagala eritta talimanyi. N'omuntu oli yali mukugu nnyo era mukakali nnyo Zonga nga tamusobola afufumya mufufumye. Nti nno taata yalina okunoonya omusawo omulala abimukolereko. Taata yagaana nti ye yali tamanyiiyo musawo omulala. Bw'atyo n'abeerawo nga yeekubiira awanjagira era aleeberera Zonga amuyambe. Ddaaki ng'omusawo alaba taata amufuukidde akabaani ku ndongo yayuuyayuuya ensimbi mu ngalo ze n'alyoka agamba taata nti otyo ojja kukola bw'oti. Ojja kugenda ewa Kabwejungira yennyini y'aba akuwa eddagala ly'anessa. Sitaani abalimba. Nzorwale eky'okuyiga kye ntutte. Sitaani abalimba. Era mutuuleewo nnyo mumanye ebyaddako. Sitaani yamala ne yetta. Yatta, yeyeefuula alamya, yeyeefuula awonya. Kati nno mumweteekere oyo munnammwe Sitaani. Kozi ne mukama waffe yagala muli bakitammwe Sitaani. Sitaani talina mirembe, talina bulungi bwawa mwana wa muntu, ate tatwagala. Naye mwegena mbu mumwebuuzeeko mbu abaana bange balwadde, musimanya mukazi wange. Nga weebuuza ku Sitaani yali akwagadde ddi okuggyako okuba buguyaza. Anti esula egambye nti omuganga teyeeganga. Ko taata nti wa! Nze sisobola kugenda wa muntu no muntu naawe kennyini bw'omaze okugamba nti mukakali tasoboka. Kale singa azuula nti ekintu tteyo kwagala kumutwala akaganga binaaba bitya. Omusawo yasituka ne yeekuba mu jjigi nga bw'amugamba nti tajja kumanya. Yavaayo n'akatuka eddagala ekkalu essekule kwe yatoola ettono n'aliwa taata nga bw'amugamba nti ojja kutoola ku ddagala lino ttono olisse ku kajjo okuli amanda weenyookeze nga bw'olaamiriza nti nze ndi kisiikirize kya kikome sirabika ndi mpewo ekunta sikwatibwa ndi mukka gwa nkoomi ndi kateebulanya ndi muwuubanya ndi zizinga. Omutegedde era erisigaddewo olimanse ku kisasi ky'ennyumba olibuuke ogende butereevu ewa Buggala. Bw'otuukayo omulimba nti ovudde wala nnyo era nti oyagala kutta mukazi mu kifo ky'okugamba nti oyagala kutta musajja. Byebyo baaba mugende musiibu temusiibula baaba. Twanyegera nga tudde eka gye twatuuka ng'enkoko ziri ku luwe. Enkeera kitaffe enkoko yagikwata mumwa n'akola ng'omusawo bwe yamulagira. Ng'atuuse ewa Ttembere ye kagaba ddagala lyatta abagole yamunnyonnyola ekyali kimututte. Ttembere yeekunkumula nga bw'agamba nti
omukazi oyo nga mubi nnyo mulogo akoze nga kabaka Dawudi. Kabaka Dawudi malayi gundi nabbi bwe yamugamba nti munnange waliwo gundi yali omunaku namutwalako akaliga geko kabaka oyooyo mubi nnyonyonyo mubi nnyonyonyo naye noono akunkumuka kyokka ye yennyini ye mubi yakikola omukazi oyo mubi nnyonyonyo kale ayinza atya okutta abantu atyo ng'abalanga obwemage mubi nnyo ogambye nti oyagala naye ayingire olukuusi yeebakira eringi ekyokuseereza ligenda mugga bw'onompa ensimbi zange baaba ze neetaaga yali nnimula neggwendo ko kitaffe nti ogw'omuwendo nandigukuwadde naye toyinza kusobola mukazi oli bamutenda nti mukugu nnyo awo tembere kwe kujuuka nga n'okukalala akaladde nti kiki nze tembere butamusobola osaaga busaazi baaba ompita wa kibungu ow'ekibungu nno ye muwere ompita muwere baaba ompita wa kibungu baaba olowooza waliwo neejalikako n'alutonda gwempa muwe ensimbi zange baaba oyo omukazi entaana basime munnange naamugamba nti bw'onoofujja eddusu wano linaaba terinnakala ng'emiranga batema oyagala muse musota laddu motoka oba mandwa baaba nyanja oba kiki ko kitaffe yaseeka nga bw'agamba nti oli ewaabwe teri nnyanja kale omusa otya ennyanja ko temere nti oseka baaba gw'oseka oli musabo lyange oseka osekeramu baaba oseka nakugambye dda nti nze ndi nze sirina gwe nnemwa zimusindikira kinaawuuzi baaba n'amunaawuula n'amusuula eri ebusi n'agweeyo n'afiireeyo agaye sitaani adaye sitaani yagamba nti eddagala lyange nalijja wala kitaffe yasasula omusolo era ne bakkiriziganya omukazi oli bamusse emmotoka ye yennyini kubanga yeteeretere baŋŋanda ze kubuusabuusa nakunoonyereza kyavudde ku nfaaye tembere yawa kitaffe akantu n'amulagira akatwale akasimbe mu luggya lw'omukazi kali bulogo kitaffe yagaana n'ategeeza tembere nti munnange ew'omukazi oli tegendeka waliyo emiswasongule gy'embwa awaka ngaawo wataggwa bantu ate n'ebintu bye bimukuuma nnyo mu kifo ky'okwanukula tembere yawabuwi kitaffe eddagala era n'amugamba nti eddagala lino ojja kulissa mu mmindi empya emmongoleko olikoleeze olifuuyire ku kiswa ekifulufu nga weebuutikidde omutwe bw'omala ng'emmindi ogisuula mu mpompogoma y'ekiswa era okuva awo ogenda butereevu ow'omukazi oyo omulogo baaba omubye ennyo omussi kyokka yeye yakuba emboobo ya kasolo mu ddiiro emboobo kozi gwe mukira yakuba emboobo ya kasolo mu ddiiro nga bw'agamba nti oyo omukazi olwejjo bw'aluzibyanga nga tannafa baaba nga mpozi sinza tembere baaba genda tolaba nnyuma genda baaba munnange yasituka n'ava mu ddiiro era kitaffe n'alaba eryamuleeta singa obudde bwali buwujjibwa bwanguwa okukya ku olwo kitaffe yandibuwuzze naye era bwalwedda ne bukya yeekeja ng'akola nga tembere bwe yamufalaasira era akasana okugenda okukaza nga yakomyewo dda okuva ewa tembere n'akantu ke yamuwa akasimbyeyo ekyewuunyisa kitaffe ewa tembere teyasangawo muntu yenna oba wadde emizuuzumbe gy'eggana ly'embwa wadde emizuuzumbe gy'embwa yadde okugirako nti sitaani ndowooza mumulabye katembawe ono yennyininnyini kagaba ddagala ate gwe baloga nze kyomulaba nze sitaani yantama oba mumwesibirako ki mulina nnaku bambi abamwesiga kuba kakati naawe teebereza tembere yennyini yagaba eddagala erigenda okumutta embwa tezaanyega wadde teyasangawo wadde omuntu bonna sitaani yabajjawo kati mu ttuntu olugambo lwatandika okuyita nti tembere mmotoka yali emusse
Yali ayingiridde loole, yali ayingiridde loole tembere yennyini eyali ayimiridde ku mabbali g'oluguudo ng'obugumba n'obufiififi bw'omubiri gwe busaasaanidde ekifo kyonna era ng'embwa ziri ku mugomyo gwa kubuyigga. Abantu abasinga tebakkiririza ddala nti tembere kennyini ye yali afudde. Balowooza nti abaaleeta amawulire baali bawulinkanye nga muntu mulala ye yali afudde. Ensi yonna olwo n'erinda kimu birango bya ku leediyo. Tewaaliwo anyega ng'essaawa y'ebirango ebyaddaabulula amawulire ag'obumooli ag'okufa kwa tembere etuuse. Mu kirango ekyokubiri omusomi mwe yakatemera abantu nti olwaleero mu ssaawa ez'ekiro Tembere abadde omusajja omumanyifu ennyo mu bitundu by'e Kampala n'Entebbe yafiiridde mu kabenje fungula obuziina emmotoka ye yennyini gy'abadde yeevugira ng'ali mu bw'omu bwe yayingiridde loole n'emutta. Omuganga teyeeganga. Ekitundu ky'ekirango ekyasembayo tekyawulirwanga abantu baasaanuuse dda ng'enjuki era nga boogerera omufu amafuukuule ng'eyali awulira oba akyadda. Awo Kazooba we yawunzikira nti ye okuva olwo ebyo yamatirira ddala ng'ensi bw'eroga ensi eroga ate nayo ne yeeroga. Mujja muloge nze kale oba muloga nnyo. Nti newankubadde nga yali muto ekintu ekyo yali takyerabiranga ne mu bukulu era nga omulogo amutiira ddala n'ekyanya amuwa kinene. Yamaliriza nti musajja munnange sijja kukulimbira bwereere mu mulimu nga guno ogwaffe ogw'okwekwengerwa abantu olina okwenyweza era nze ekibuzo eky'okwesibanga tekinva mu nsawo. Bombi baatulika ne baseka. Okusinziira ku byanyumizibwa nategeera ekyesi bya Kazooba biyirizi bye twalaba Yesu mulula ng'agenda okweyiwako otuzi.